Muganda wa peyali alama. Okubanga tumwetoloza. Yaleka alagidde walwanyi banne aba Freedom Border nti wabanga afudde. Bayina okumwetoloza. Lawundi, lawundi, mugenda jiraba wano mwetuli matuga. Bwotuuka sharinga, tegeeza munno nti kuli ku lunaku olusembayo olwa muganda waffe. Samu wa Bobby, adeeta omulongo Samu. Tuvuddeyo, waka wabadde mayiti, tutuuse ku kkubo. Yali yalaama nti wafanga. Yakyogera bayizayo wabulawo na nnaku bunaku kino we kibeereddewo. Yakyogedde wabulayo na yakigamba banne nga asaaga nti bw'ofanga ngenda kwetolooza laawundi eno. N'amugamba nti naye nange bwe nfanga muneetoloozanga laawundi eno emirundi gye yabalagira. Kati kye kino baana kye baliko obudde buno ayiti bagenda kuba nga bagitambuza. Ekyo sheyalinga banaya disipune sheyanga lukumi ku lwa muganda waffe Samu banaye ng'omulwanyi kyeyalagira kye balina omumukolera. Ine motivu kasaga nakula Valentine. Muganda waffe yalufuddeko. Tuli semuto abamanyi semuto waliwo laawundi waneeno. Muganda waffe Samu yaleka alaamye nti bw'afanga bamuleetanga ne bamwetoloozaawo ng'akabonero ak'okumujjuukirirako nti y'omu ku balwanyi be twali tuyina sayidi eno. Omwana akoze omulimu gwa maanyi. Tweyanzizza nnyo bannaffe bonna ababaddewo ku makya we twajjidde okubasabira ku buyambi bwa muganda waffe, kuyamba ku famire nekonalebo mu biru kyonna kye mwatusondedde. Tweyanzizza nnyo, tweyanzenge. Muganda waffe okubanga tugenda mumuwerekera mu bitiibwa, watuzikibwa olunaku olw'enkya e Gomba. Yes. Nakulwa Sunday Valentine. Muganda waffe bwati we yatulekeddewo. Mbeera yeeyo si nnungi n'akatono. Yangu amuko
kusoka speed itao. Yangu amuko. Eh bana comment inga. Rest in peace. Debo kan tule ko ano eh. Viene por acá. Rest in peace, Sam. Ganda wa peta sobode. Kuba atenga alaba. Umukulembeze we gwalwani de banga. Kubanga atula ko kontebe gwanga lino. Chanako na enga checho. Ero ye. Tetumanyi anchani ya dako. Baganda wakubanji wafude mufeno. Ayolu gendo legweru chuberu hata ambude. Baganda wakubanji wafude mufeno. Wakubanji mboda. Bagenda kubanga wata andiko mkolo. Bagenda kubanga batandika omukolo gwe aliawo eyakatuuka teyalinga tuli kulawundi eye matugga banaye kino muganda wakuti yatusaba yasaba baganda aba freedom board nti wabanga nga gafudde tebakolanga kintu kirala kyonna nga tebanamutwala gyagenda kubanga aziikibwa balina sooka kubanga bamwetoolooza lawundi eno wetuli. Chavo, Kasaga MOTIV Kante gira Yen Kasaga KSAWTA Yen Mato Mungu Bagire Muganda Wako Andi Ulensi Yafona Webo Seru Kenya Yastuki Demo Prega Chapo Kumkolo Buna.
Oye, Muganda wafe. Tutuse ku Freedom Border Office. Wano wali office za Freedom Border. Kujukira Muganda wa Fesamu. Alamazo, bueno, mujer,
chari konyo. Oye, Muganda wafe. Na kuruwalero lunuru njini, agenda kubanga asuzi wa gomba. Agenda kubanga aziki volu na kuruwe ncha kucharo chavo. Kubijabi ya wajajabe. Wate Muganda wafe. Wate muluanyi. Era tu mukungu bagidenga muluanyi. So, wait till you see. Ini zavi se. Kita kumai. Aba, yang mana semua? Indo. Jangan sih kena kumai. Kabiri mwena damu wadi utajisuse anti batuka yuka tambule na bo mpola mpola anti batula arazewa bagenda ite no. Abaka la msabona. Moving a Muganda and the Kupa Kubiaba. Jetukendo Kuzika Muganda Afe, Samoa Bobby, Emikolo Jonanga Weyalama, Protegese Drago to Nakuajo, Yagambia Bacharibe. Ntino wafanga, bamwe torozanga, laundi ye, laundi yawa, wetubate. Semuto. Na, Semuto. Bamwe torozanga, laundi ye, semuto. Okulaga HT wa, okulaga obuvuna njiziwa. Nadala mchicha wadakola, ilatu chikose. Atete ya komoko, ya gambi vane, ntibwe mfanga, mtu alaga koko ofisi za fe, ze chibina cha NUP, musemuto. Nadala kwa wadatulanga faisi wako.